إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. asinzibwa mutufu okusinzibwa ye Allah subhanahu wa ta'ala, omulezi waffe nannyini kutugabirira. Allah waffe akyusakyusa embeera nga bw'aba yagadde. Tumusaba okusaasana emirembe ku mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ne kwabo bonna abanaamugoberera okutuusa Allah waffe lwalizingako ensi eno. Nga bulijjo tusooka kulamiragana na kutya Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyo muffe Allah gwe nakisaddaakira n'okifiirako omanyanga nti owangudde. Abantu bangi banakuwala miskiini mbeera y'obulwadde. Omuntu nga yeebuuza abaana bange abato ngenda baleka ntya. Abamu nga konteyina ejja tamanyi bwegenda kiryalingibwa. Abamu nnyumba nga eri ku madirisa tamanyi egenda kuggalwa etya. Mukkirize mbajjukize era mbakakase nti okunakuwala kw'abaddu okwo kwa kijega tekulina makulu. Wabula omuddu yandibadde alowooza kimu: omwezi mwe ŋŋenda okugenderewa Allah subhanahu wa ta'ala ngenda kubeera mu mbeera ki? Ebintu bingi abantu mubirabanga mubiraba naye si bwe biri. Obusiraamu endaba yaabwo y'ebintu ndala, nammwe endaba gye mulabamu ebintu ndala. Kyoyita ekirungi si kirungi, kyoyita ekizibu si kizibu, kyoyita ekinene si kinene. Obadde okimanyi nti abantu bangi balowooza nti omuntu okujjuza obunyama n'okuba nga asobola okukwata abantu 8 n'abakuba bbaala n'ekala, omuntu okuba nga asobola okusamba ekitooke ne kigwa, okimanyi nti abantu balowooza ago ge maanyi? Naye munna ekyewuunyisa, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nannyini magezi, nannyini kumanya, nannyini bujjanjabi, nannyini bwongo, kubanga yasomesa oyo ye Allah subhanahu wa ta'ala. Lumu yatugamba mu ssuura eyitibwa Najmu nti allamahu shadidul quwa. Nze nannyini maanyi nasomesa omusajja oyo. Kati nannyini kumusomesa yamulaga amaanyi. Ffe ge tumanyi nga amaanyi si ggolola, si Michael Jackson, wabula ab'ebitiibwa amaanyi wulira ate bwe gali. Yagamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nti laysa shadidu bisura. Mmwe gwe muyita w'amaanyi si yonna amegga abantu ebigo obanga bwafunye ekikonde mumuviira, walakin shadid, Allah gwamanyi nti w'amaanyi mu nsi, huwa alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, ye muntu asobola okufuga obusungu bwe singa aba asunguwadde, oyo Allah gwe yayita w'amaanyi. Kati ebintu tebiri mmwe nga bwe mubiraba, era ebintu tebiri nga bwe mulowooza. Temukimanyi nti Allah bwe yali ayogera ku nsonga z'amaka yagamba nti ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisa? Omusajja si w'amaanyi ku mukyala, wabula omusajja avunaanwa okuyimirizaawo omukyala. Kigambo kuyimirizaawo maka oba kulabirira mukyala wo tikyetaaga maanyi. Bantu bangi tubalabye nga balina body balinga gaggolola naye nga amaka gamulemye, n'osinga n'omusajja nga mutono mu sayizi naye nga asobola okuhandolinga amaka ge mu bulungi obutagambika. Ab'ebitiibwa, ebintu nga bwe mubiraba si bwe biri, ebintu nga bwe mubitegeera si bwe biri. Kkiriza otegeere n'abagezi oba otegeere Kulaani kyekugamba. Temwerabira tuli ku mulama gugamba enkwe Allah ze yateeka mu bitonde ebikyala n'obulabe obumu obuli mu basajja. Olwaleero tuli ku sayidi y'abajjanaffe abakyala.
lwaki abakyala bano musomo guno tuguluddeko nnyo ogw'amaka ab'ebitiibwa amaka it's a government amaka government namba eri fule erina baminisita erina ebitongole 28 ebyetaaga nabyo okwetegereza ekitongole ky'amaka ekya security ebeera ku sayidi y'omukyala gye bamuwasa ekitongole ky'amaka ekya health ekyo ekitongole kibeera ku sayidi ya mukyala gy'aba yafumbirwa ekitongole ky'amaka ekya education kituulira ddala ku kyalo amaka gammwe we gali ekitongole ky'amaka ekya revenue ennyingiza ekyo kituula wakati w'omusajja kisayiningibwa omukyala eyo gavumenti eri fule erina ne ministries ez'enjawulo singa ministry emu efa gavumenti yevaawo ab'ebitiibwa amaka gavumenti namba era bw'oba tosobola kuhandolinga maka tosobola kulembera bantu olaba naye abasajja abatali basiraamu bakimanyi bwe weesimba bakubuuza nti gundi oyo mufumbo bw'oba tosobola kuhandolinga mukazi wo ate ogenda kukulembera otya abantu kati ab'ebitiibwa olwaleero tugenda ku pointi yaffe endala emu kweraga nti ebitonde ebyo tuli nabyo mu nsi si birungi pointi eno eri very very sensitive nzibu yakutegeera naye nga ate ab'ebitiibwa bw'ogiwulira eka byamaziga abakyala be mulaba mu nsi Allah be yateekamu olwali mukitegeere Allah yatutega ekizibu oba yateekamu ekizibu ebimu ku bizibu ebisatu ebinene ebikulembedde ensi eno mu kubonyaabonya ye mukyala obulabe obuli mu mukyala bwe mutamanyi Allah yatega mu nsi nga kizibu ekigambo fitan olumu kitegeeza okugezesebwa ekigambo fitan olumu kitegeeza okubonaabona ekigambo fitan olumu kitegeeza obulabe Allah bwe yali ayogera ku kugezesa kw'ensi ebintu ebisatu bye yatega mu nsi manya ng'ebibiri Allah yaleeta mukyala Allah n'aleeta ssente ebintu ebyo ebiri by'owulira bivaako okuyiika kw'omusaayi gw'omuntu mu ssula eyitibwa Araafi Allah bwe yali ayogera ku mukyala ne ssente yakoze ekigambo fitan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe baamubuuza omulembe egyayita emabega ebiri ogwa Isa ne Musa bizibu ki Jibuliru byamugamba ebyalimu ebinene yagamba nti inna awwalu ashaddu fitan libani Israel kana minan nisa ekizibu n'ekikemo Allah kye yasooka okuteeka mu nsi ku mulembe gw'Abayisirayiri Allah yabatega abakyala ab'ebitiibwa muli mu nsi nga temukimanyi mu bimu ku bizibu n'okugezesebwa Allah kwe yatega ensi eno Allah yateekamu abakyala era abaali bagoberera emisomo gyange emabega emyaka nga 6 emabega twalinako omutwe ogugamba ensi n'ebizibu byayo mu bizibu bye twalaba eby'ensi twalabamu omukyala kati ekizibu ekyo ky'owulira Allah kye yatega mu nsi ate n'atukkiriza okuwangaala nakyo lwaki addidde ekizibu ekiriko olumbe kw'ogenda okufiira ate akkirize tuwangaale nakyo kubanga awatali bizibu tosobola kukola ibaada awatali kugezesebwa tokola ibaada yonna gy'owulira eri mu nsi erimu okugezesebwa Allah yaleeta ibaada ya nika ab'ebitiibwa nika ibaada obufumbo ibaada kyeki kullama yuhibbuhu Allah wa yarda kibayita ibaada gwe mulimo gwe mukola nga Allah yagukkiriza nga ate gulimu empeera kibayita ibaada kati okufumbirwa oba okuwasa ibaada naye gulimu okugezesebwa ng'okugezesebwa si kulala yennyini gw'owasa Allah kyaleeta ng'ekizibu mubadde mukimanyi nti omukyala mu nsi aliko kumpi buli kazaala bulwa gw'owulira ow'okubonaabona ayitibwa ku mukyala gavumenti yaffe olwaleero eya Uganda gye njogereramu abakyala beewaana nga baava emmanju era ne babajja mu mayumba gavumenti n'ebateeka ku mwanjo
ebizibu bye twafuna nga abakyala bavudde mmanju byonna bw'obiteeka ku minzaani teri atakaabye ku maziga kabeera omulokole kabeera omukatoliki oba omusiraamu. Mubadde mukimanyi nti okukola kw'omukyala haraamu era zambi, naye okukola kwabwe amaka g'abasiraamu bangi gafudde, abamu ne bagenda ne makooti ne bakaaba ku maziga lwa kukola kw'abakyala. Lwaki okukola kw'omukyala buzambi anti kusembeza obwenzi bw'omukyala? Allah bwe yaleeta statement egamba nti la taqrabu zina, temusembereranga bwenzi, innahu kaana fahisha wa saa sabil. Amazima ebo kkubo bbi bwe munaasemberera obwenzi ate bwononefu obw'olwatu. Bwe baali bavunula ekigambo la taqrabu, temusemberera bwenzi, baleeta ensonga nnya zonna ziwulire, ng'ate abakyala ba Uganda mwenna n'abasinga mu nsi sogoza muzikola. Yagamba nti fannadharatun, okusisinkana n'omukyala nga si mukyala n'omutunuulira n'akutunuulira ne mumala eddakiika 10 oba 5 nga muli awo mwetunuulidde, yagamba kika kya bwenzi era kisembereza omuntu ku bwenzi. Gw'obadde tokimanyi nti omukyala akola e Dubai oba akola e Qatar oba akola mu Kampala akola mu Owino, muyinza okumala eddakiika 8 nga munyumya nga muteesa ku nakati gw'ogenda okugula ng'ebbeeyi ekyagaanyi. Nalwalwa ti hani nyongeramu 5 n'omukona ku kibegabega n'omugana ne sweetheart nzigiramu 10,000 obwo bwenzi. Yagamba fabutisamun, kulaga ebikema biri ku bakyala. Fabutisamun, okusisinkana omukyala museke n'amwenya naawe n'omwenya, kisembereza oba kibasembeza ku bwenzi. La taqrabu zina, temusemberera bwenzi. Abamanyi beegatta ne baleeta ensonga nnya ezaali zivuunula okusemberera obwenzi. Fabutisamun, okuseka n'abakyala. Hayi oluvamu n'aseka nawe n'oseka, kisembeza ku bwenzi. May I have your number? Yagamba nti fakalamun, okwogeraganya n'ebitonde ebyo nga mukuba olwali, si mukazi wo naye nga mulijja si mulwali, ovaamu n'osimattuka ekigambo nga kinene naye n'asimattuka ekigambo. Fakalamun, muli ku simu munyumya oba ina waatudde munyumya. Abantu bangi tubalabeko ku mmotoka z'omu butale, ng'abakyala bali ku mmotoka mugenze mu katale naye ng'ebigambo ebiva mu bantu b'obutale bigambo si birungi. Fakalamun, eyo kyajja mu mbeera ya bigambo ebikozesebwa obwo bwenzi. Maw'idun, kwe kusisinkananga mu bifo n'abakyala nga muzze kulya ku bulamu oba kunyumirwamu. Gamba nga biiki, mwabatu ogenda mu nsiko, ogenda mu kiraabu, okufunamu katisa mukoya. Fa maw'idun, kusisinkana okwo. Lwaki mutudde awantu eddakiika 3 n'oyo? For what reason? Munyumya ku ki atali muganda wo? Kati eyo vaayo. Lwaki ekikeme ekyo n'ebizibu ebyo tubiteeka ku sadi y'omukyala? Ogwo bali tokimanyi nti mu nsi yonna tetuyinaawo siteegi y'abasajja beetunda we bayimirira. Era omusajja ava gy'avudde oba avuga nnyonyi oba atambuza mazzi oba atunda ngege oba akola ki, ye ngazze ku siteegi y'ebizibu ebyo we biri. Ngenda kukugerezaako ensi ziri 3 zensinga okumanya ennyo, ezo nga nzitambula generally. Yensi eya Uganda wano, eyo ngimanyi kumpi buli district. Yensi eya Tanzania, eyo ngimanyi nnyo, n'ensi eya Kenya. Ensi ezo zembagamba stage ezizaamu ennene ezisinga okubaamu bamalaaya bonna bakyala. Tandikira mu Uganda wano, stage ennene eweza abakyala bali mu 6 plus eri Makindye wano, eyo eva ku Mubaraka n'ereeta Makindye n'eteekako Salaama n'egattako Kibuye. Stage eri egi erina abakyala abali mu 6. Eyo stage gye nkugamba eriko barracks y'amagye. Eyo stage gye nkugamba erina police station 3. Erina poliisi y'Ekibuye ku madaala, erina poliisi y'Ekibuye ng'ogenda Makindye,
erina poliisi yawali ng'ogende Salama, erina balaksi ku Mubaraka. Awo nawe nkugamba ye stage enkulu mu Uganda eweza bamalaaya 605+. Toto yaabwe twagimanya tutya? Anti minisita agaba kondomu bwe yali agaba yayanjula mu parliament nti abagenda kufuna box emitwalo 4 bali 605. Ye stage esinga okuba ennene. Era omuwendo gwabwe gumanyiddwa babere mu 2 8 ne 5 abo bonna bakyala. Muli abakadde, muli abaana b'amasomero, muli abaritria n'abawanga abasigadde bali kibuyaawo. Stage ey'okubiri esinga okubeera ey'okubiri eddirira ku eyo nayo nga nnene eri ku Namirembe Road eri Mbanarwanda. Eyo esinga okubeera ey'ebbeeyi mu Kampala eri wakati w'emitwalo 5 ku 10. Awaliwo ne kamera eziraba eyo nayo weeri. Tulina stage ey'okusatu genda ku parliament y'eggwanga. Kati gende Nateete, genda mu Ndeeba, genda e Kabalagala, genda e Munyonyo. Eyo nkugamba Central Kampala. Tandika okugenda mu district ez'ebbali. Ab'e Masaka mumanyiiwo mbeera ku Safari mu Nnyendo. Ab'e Mbara mumanyiiwo mubeera ku Mayembe. Ab'e Lyantoni mumanyiiyo mubeera ku Biroole we parkinga. Ab'e Lukayi mumanyiiwo wammwe mbeera ku Biroole awo. Ab'e Mutukula mumanyiiwo mubeera waggulu ku Swanga. Stage ezo nkugamba temulimu musajja ayimirirawo wabula ebyo bizibu. Omubaka byakunyumiza nti Allah yaleeta ekikemo n'okugezesebwa n'akuteeka mu nsi. So ng'omukyala fil bidaaya tiyalimu. Allah bw'amala okutonda Adamu ayina ensobi gye yakola gye yagwamu. Okugezesebwa okwo Allah n'amugya mu kifo mwe twali tweyagalira abasajja n'amusindika mu nsi. Bw'amusindika mu nsi n'amusindikira ku mugongo ekikemo ekizibu. Fitan. Allah ayita omukyala fitan. Lwaki omukyala oyo bamuyita ekizibu? Obwamalaaya ayinako % 75. So omusajja akola ebitundu 32. Sente zikola obutundutundu 8. Naye omukyala ayinako ebitundu 75 ku bwamalaaya. Oyinza okwewunya nti sente zirina % ntono mu bwenzi. Abaddu bangi balina sente nga si benzi. Naye omuddu ako ne sirina wadde 10 nja kwenda. Ayenda atya? Yamanyi bw'ayenda. Anti omukyala ayinza okuteeka bera ne benda. Eyo fitan. Fitan ey'okubiri Allah gye yateeka mu kitonde ekyo. Lwaki tugiyita fitan? Okuyiwa kw'omusaayi Allah ayisiza nnyo ku bitonde ebyo. So nga abasinga ekyo bakitegeera. Gwe tokimanyi nti abantu basobola okwetta nga bettera mukyala naye nga ali awo aseka. Naye ng'omuntu abattisa ali muntu ogwo azaala omwana ng'omwana wa Muchina. Mwenna ku kyalo ne mwewuunya omwana gye yajja enviiri z'Omuchina. N'abalimba nti mwana wa mwami. Ennaku gy'olina n'obusungu okwata ejjambi yotta omwana oba otta omukazi. Lwaki okuyiika omusayi kuzze mukyalo oyo? Kati ekizibu ekyo nabo bennyini beetya. Bamanyina okwogera nti naffe kennyini twetya. Lwaki beetya? Anti bo nga bo bawulira obutonde bwabwe. Fitan. Ma ja'ala lakum fil ardi ashaddu fitan kanisa. Mu nsi sirekanga mu kizibu kinene kikabya maziga kituuka mukyala. Yennyini bwe yali afa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yali ava mu hijjatul wida. Hijjatul wida ye hijja y'omubaka yasembayo mu bulamu kubanga yakola hijja emu. Ne bakiyita ekigambo wida'i okubanga akoze omulimu gwa bbeeyi naye ng'ate agukoze lusemba. Mwenva ekigambo wida'i ne bagiyita hijjatul wida. Bwe yali mu hijjatul wida n'awa samon oba khutuba. Yalimu ebigambo by'amagezi bingi ebyali biraga ensi gy'erikoma era ebyali biraga okubonaabona okugenda okujja. Bwe yava mu hijja eyo Allah yamujjulula. Ne mu bigambo bye yamalirako ebinene yagamba Abubakar Siddiq radiyallahu anhu nti ma taraktum, sigenda kubalekera mu nsi muno ashaddu fitan
kizibu nakugezesebwa n'amaziga gengenda kuleka mu nsi kanisa nga kizibu kya mukyala naga nti adaddu bi masihi dajjal okumanya ekizibu ekyo kyamaanyi nnyo omukyala obuzibu bwasinga masihi dajjal oyo masihi dajjal gwanyumyako ayina essuula special nga mulimu aya 20 suratu kahafi 10 erisooka kulisoma ku jjuma ne 10 erisembayo osobola okusoma eryo nga twekingiriza buzibu bwa masihi dajjal natuwa nedduwa special gye tusoma mu buli swala nga tumaliza tashahudu esembayo egamba nti allahumma inni a'udhu bika min fitnatul mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal wa min fitnatil adhab al qabri ebintu bina tubyekingiriza mu tashahudu ne mwalimu ekizibu kya masih dajjal eyo dua akusaba osabe Allah wekingiriza obuzibu bwa musajja oyo teyatuwa dua wadde neji ya kwekingiriza ekizibu kya mukyala ng'ate atulaze nti kyekizibu ekisinga mu nsi oye mukazi kati ye nga ye obutonde bwe okubeerawo kwe mu nsi muno Allah yatutega kizibu obuzibu obumuli businga obwavu obuzibu obuli mukyala businga okufa obuzibu obuli mukyala businga sitaani obuzibu obuli mukyala businga masihi dajjal imagine uli ebintu ebyo bina okubonaabona n'amaziga okuli mu mukyala kusinga sitaani okubonaabona n'amaziga okuli mu mukyala kusinga obwavu okubonaabona n'amaziga okuli mu mukyala kusinga masihi dajjal okubonaabona n'amaziga kusinga okufa olw'ensonga ne bannabbi bonna b'owulira abaali abanywevu nga bali ku Allah okufa kwajja ne bagumiikiriza omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam akankana omusujja gumusalako atandika okwewulira ng'amaanyi gamuggwamu naye bw'owulira ekigambo kye yafulumya ng'ayogeraganya ku Allah we naga nti Allah gwe mulezi wange erinnya lye ery'ekitiibwa gwe Allah nkakasa nga teri kijja okulekayo gy'oli mulezi wange ngenda kujja gy'oli nsaba kunzijjako mazambi nsaba ompewa obugumiikiriza n'obulwadde obunnuma bwe nsalawo okuggyibwamu omwoyo gwange nzije gy'oli nga ndi munywevu olunaku olumu lweyafuna ekizibu ky'omukyala nekyayogera kyamubula yakwata bukwasi ngoye ze n'atuula ebweru n'agalamira awo naga nti Allah wange ongeredde kyabiro ky'omukyala Luuti bwe yafuna ekizibu kya mukyala we okuba ng'atendeka ebisiyaga Luutu yatunuulira bwati omukyala nga ne bwamutta tajja kumusobola bwe yagamba amaka amaveemu ajja kuba ng'asudde obuvunaanyizibwa Luutu n'abonaabona Allah n'atuuka omumulagira basenguke bave ku kyalo naye ng'omukyala agamba nti missoni yangenda kugiggusa egwayita omukyala naye ate Luutu bwe wajja embeera y'enjala obwayita obwavu oba ekyeya yalaajanira Allah nga nedduwa agimanyi naga nti Allahumma amtarna alayna mataran tayyiba waj'ala laha mubarakan Allahumma amsikna alayya nahnu maskin naga nti omulezi waffe tukusaba ojje mu ggulu enkuba eri mubaraka ejje ereeta ebibala mu nsi omulezi waffe tuli bamasikini ate gwalabira bamasikini edduwa eyo lwagimala yafuna enkuba bwejja abantu ne balima bava mbwavu yabulwa edduwa gyagamba Allah okumujjira ekizibu n'ekike mu makaage era yamaliriza avudde ku kaalo Allah natta mukyala wa Luuti n'abaana abamu oye mukazi tubalabyeko abasajja ono mu gavumenti nga bamaanyi kamuwe ekyokulabeko kyangu nnyo mubadde mukimanyi nti saawa eno atwala paliyamenti yammwe Jacob Oulanyah yalaajana n'omukyala okumala emyaka 4 yamaliriza paliyamenti ebiyingiddemu mweyambeko so nga misikini olabanga omusajja omuyivu naye ekyo kizibu tekiriiko muyivu tulina omusajja omuggwanga mulokole bamuyita Bujingo abatera okuwuliza ebigambo bye ne sayansi we owulira ng'alina kye bayita counseling asobola okuyambako omuntu omumukansoling omuwa ku kyokkola naye bwakeera enkya ng'afunye obutakkaanya ne Teddy mukazi we ebintu byamusobako yakaabira mu lujjudde naye kati kiddamu kummanyiira bwe kigenda mu myezi gyakyo kitonnya ebbanga lyonna handolingi y'ekyo yamulema ng'olaba byayogedde mu lujjudde tebisaana kwogerwa kibaite ekyo omukazi
akunyiga akukaabya slow but sure. N'abamu tubalabyeko nga bw'okyala yeesiimuula amaziga oleme kutegeera nti gundi abadde mu maziga n'ava mu kisenge ng'amaaso agasiimuula naye nga kyabadde akaabira mu kisenge akimazeeko emyaka 10. Oyo mukazi omugenda ga sipiidi 2. Mu nsi muno Allah bwe yaleeta ebizibu ebisatu byemuli ebyogerwako. Sente aziyita fitanu, abakyala abayita fitanu, naddira abaana n'abayita fitanu. Lwaki omwana yamuyise fitanu gwe tokimanyiiko nti omwana ava mukyala? Eri omusajja azaala yakugamba nti amazzi ge ag'ekisajja bagateresa. Eyo gy'ogateresa factory n'etandika okufumba ekuleetera ekintu kyekuleetera either baafu ngazi oba ntono. Eyo factory eyo bagiteekako nnyo amaaso manene ye mukazi. Ensi eno okuvaawo kwayo omukazi alinamu omukono, n'okubeerawo kwayo alinamu omukono. Obwavu bw'ensi mukazi alinamu omukono, n'obugagga bwamu alinamu omukono. Bali bamugamba genda kukola. Sahaba atunyumiza ayitibwa Dirda n'agamba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yatugamba nti singa omukyala awereekereza bbaawe edduwa oba n'amusabira ng'ava mu nnyumba n'avaamu ekigambo ekigamba nti omulezi waffe gw'otuliisa, gw'oliisa ebitonde ebitakola mwe muli ebinyonyi n'ebirala, nkusaba otuliise, yisiza riziki yaffe mwami ono afulumye atuleetere ya halaali. Allah bw'olaba nga riziki gy'agenda okuleeta ya haramu taleeta. Ndaaja n'omulezi wange nannyini bitonde yanukula. Mbaka yagaa nti omukazi bw'ayogera ekigambo ekyo bw'ofuluma ewaka sente ozireeta. Kati ate era bw'akolima n'avaamu ebigambo Allah yanukula, kubanga byonna by'ogenda okukuŋŋaanya ateekwa birisiivinga ku ending mukyalo ono. Bw'abanga aliko obusungu bwa Allah tosobola gifuna. Ekyo kitole ekikyala. Amakulu sente z'ensi ayinamu omukono, riziki ayinamu omukono, n'obwavu ayinamu omukono. Obwavu bwalina mukono ki? Abamanyi bonna beegatta mbaga nti ensonga nnya bwe zibeera ku mukyala oteekwa buteekwa kubeera mwavu. Ensonga esooka obukyafu. Mukyala buli lwasukka okubanga mukyafu ddala naddibanga tosobola kubona ssente. Bikwataganira wa anti buli kyo n'aleeta ewaka kijja kufa mu wiiki emu. Obeerenga muggula bintu nga tebiggwawo olw'obukyafu bwe. Otunuulire omufaliso gw'oguza emitwalo 4 nga tosobola gwebakako. Nogamba mama awa gujjeeko teeka olututo omulala oguleete era gukutame. Ogenda kubeera muggula bintu lwa bukyafu bwa mukyala. Abeera mu ntebe ng'abaana mubanywera obungi. Ogenza okujja mu ntebe ye ey'ebbeeyi ng'abaana bagyonoonye. Bonna agamba nti ogulereza anti ye agolola atudde mu ntebe. Paasi n'agiteeka awo naye yo ssentebe. Takati entebe yafudde. Bonna agamba nti koleete ey'olugoye obuugi abunywera omwo. Ekyo kitonde ekikyala. Kati Allah subhanahu wa ta'ala ab'ebitiibwa mu nsi muno yategamu ekizibu ekyo. Era mu bizibu by'ensi 12 omukyala ye namba 3. Omukyala baamuteeka mu namba 3. Baata abamanyi baakulembeza okufa, kubanga okufa kuyoola omukyala ne kuyoola omusajja. Mukkirize olwaleero poyinti eyo ejja kumala. Katugendeyo katono nnyo kawairo kafaako okubiri kenabagambye nti ako mukasange ku tubu kyano yaffe eyasike muzimu daawa ye mujja okukafuniranga musomo gwako obulambulufu bwako. Ketwagamba nti omukyala oba omusajja okutuuka ne mweronda nti enkya tugenda kufumbiriganwa waliwo amakubo ge tuteekwa okuyitamu ago bwe gabalema okugoberera tojja kufuna mukyala n'amaka malungi. بإذن تعالى ومسموغو غواتي مجا غوسانغيري حياكم الله وجزاكم الله خيرا.